KTV, a young and away. Era ddala nga ye KTV yange naawe okulasa amaanyi okuba nti gye walonzeeyo mu TV zonna okuba nti gy'oliko olunaku lw'olwaleero olina EdXP naye nga tobeerabira nti emabega wa kamera tulinayo abe owa Perfect Videos okuva wali ejjinja oli ku program KTV tuwayemu oli ku program KTV n'omuyimbi wa Uganda era nga olunaku lw'olwaleero njaga kukutegeeza nti n'omuyimbi gwekuleetedde abamu kubakutte akati wano mu Busoga nga ate muyimbi mukazi omanya ndi EdXP sigenda kwerabira kikujjukiza ekyo wabula ate nyongera okujjukiza nti gwe atalaba kusubscribinga genda ku YouTube obeere nga subscribinga channel yaffe obeere buterevu ku mboozi zonna ze tuba tukoze eki ze tuba tuleese njala okutumirako nnyo mikwano gyange waliwo mukwano gwange amanyiddwa nga Shamina Nabila Shamina from Oman nkutumiddeko nnyo webale kuba nti osubscribinga webale kulaba emboozi zaffe zetuleeta zonna naawe kojja wange okuva e Dubai Baraka nawe nkutumiddeko nnyo webale kubeerako webale kulaba n'emikwano gyange mwina abali mu Uganda nga musinziira waneno mu Uganda okuba nti mutulaba n'abali ebweyi wa Uganda besikonyeeko mbatumiddeko nnyo tulina kampuni ezigasa awamu okuba nti zikutuusaako emboozi yaffe oba zitaddemu ku mukono okuba nti zikola ki tukutuusaako emboozi zaffe mulokolezi botiki tubeebazaako nnyo mwebale kuteekamu ku kasente mwebale kutuwanirira nammwe abali eyo nga mwagala mulange naffe wetuli nnyo ofiisi zaffe nzigule mujje mutuukirire tugenda kuba nga tukola ki nammwe tukikwatira wamu tusobole okuba nti tutambula olunaku lw'olwaleero omuyimbi gwendeese si mulala agenda kuba ayogera amannya nyabo oli live ku KTV soko obuze kuba tulaba otubulire ne kumanya miyanzi zeino abatubona niko soldi merusoka kubera ne mukyala musoka era ne mukyala mwene abali kutubona kumpe oyeife ya KTV tubanirize ino era nga ne musanyufu ino okujja okunkyalirako nkoze kyamaani ino amaina gange nze Kream Sharon era nga nsinzire mu kibuga ekyekaliro Okay. Ye muyimbi gwe tulina olunaku lw'olwaleero bamuyise Kream Sharon. Mpozi Kream Sharon? Oli muyimbi. Otandika ddi okuyimba? Okuyimba? Okwemba natandika 2018. Yes. 2018 tufunye abayimbi bangi. Wabula omulala gwe nafunye adde wa 2018. 2018 otandikira ku luyimba ki? Oluyimba lwe natandikirako baluyita sente. Sente? Yes. Sente nga zikoze zitya? Kubanga we natyama nimpiya nimpulira nga nina ekinyiginigi ekinyi nakuba nti sente etawaani natyama ku lupapula natandika okufumba obwongo kyanamba olwembo luba luwulirisa ino era lwabanumira era lwagema buli omu owa wansi owa waiggulu buli kimu kuba lulimu ino omulamwa ogw'amakulu era nga omulamwa ogulimu ugasa Uganda yona yona. Okay. Oluyimba luno olukolera mu studio ki? Studio yali eri mukalira muno. Producer wali wamwita? Producer wamwita Victor. Victor Wonders? Yes sir. Victor Wonders mutegeera. Yes sir. Kati ebiseera ebisinga abantu abasinga okukola ekintu abaako n'omuntu gweyegombye okukola ekintu gw'olina omuntu eyakusikiriza okutandika okuyimba? Mukyala yansikirizanga okwemba era nga bwe ntyama nimpulira music we mpuliranga zinazina nandibaire kyali mukyala oyo ni Catherine Kusasira. Catherine Kusasira. Okay. Kati omaze ofuna muli ekyoze kigamba nti nsobola okuyimba oluvannyuma lw'okutegeera nti nsobola okuyimba otandika otya wakitandika wekka oba olina omuntu eyakukwatako ku mukono okutandika ekintu ekyo? Of course tyalizenga talina omuntu twatyama naye akuba nti nkwenda kunambako ekintu kino ndikukyenga aye bana engeri gyongemeramu nti yali mubi yangemera kutwafumba obwongo twawandika olwembo olupaka kutuuka kuwa era twajja mu studio twavaayo
jolo atandika olwo abantu bawakira ino nabunanga ekintu kituufu wemba nkitandise nenkyongeramu obwongo n'amaanyi kijakola era kigemeyo bawagira ine nebanumirwa ekintu nakyongerayo mu maiso. Okay. Kati Kream Sharon, ntulumbiddwa ekirwadde kya korona. Ekirwadde kya korona kitataaganya ebintu bingi. Abayimbi tubadde tubamanyi nga abalya mu bivvulu. Kati mu korona mu sizoni eno gye tulimu ssaawa zino, embeera ogikwasaganyiza otya? Kiki ekirala ky'okutte? Kwegamba ekitambuza obulamu? Bwegeisa buli muntu okwekolerera ate akolenga bw'atereka kubanga kituwaire isomo bangi otubwenyebwenye bangi ababuze n'akokulya waka era COVID-19 yona atumiza ino aye lwakuba ngaze Kream Sharon naliwo okunekyange kyensobola okweyiyizaamu mbe nikembaawo kunakungomuntu kale ankosiza fine aye tino kuba mbere nibyenegemyaku bingi bingi kuba ngenze tukoseibwe ino ng'oli mu kuyimba naye ng'olina n'ebirala by'okwasaganya byebiki matinako needukaawo duka lyati lyayanguye baalikwata nabo baatuggala nembeerako ne bizinensi mulimu enyaanya amatooke ebikibiki bibi nabyo nga nkola tejjukira ab'emmere tebaabakwatako. Oli mukazi muyiiya nnyo kubanga kyasinga otegeera ku bayimbi mumanyi okwerinnyisa amadaala temwagala nnyo okubeera mu bintu kuba ebyo ebyo tubikolewa ebyo esente bagituuyanira ate oba ogituuyanire n'ogigema mu bulungi ewangala era osigala olinayo aye buli lwounaku ntyo n'otamu olwatumakyo tinze tukola kino ndimu embi tukola kino bajja kuseka ino omulimu kasita guba guluwo nga tugwakwiba tugwakyaye nga kuyiiya bembi banange mbasaba muyiiye mutatya kuswala omulimu ng'oli gukola mu bulungi buzira mu buzibu obwo nno obubaka obusuuliddewo kugamba obusuuliddewo bayimbi banno kuba nina bembwaineku abafuniyemu obulumiino mu COVID-19 yono mulimu abafuniye obulumiino kuba edukira eriyo ababeire bapangisa balandira oli babagobaganya eriyo ababeire nga babesingira bwakwemba kwonka bafuniye nga n'abakyala beebwe tibalya waka kale kino ekirowoozo kijja yab'embi banange mutatyanga mirimu oguliwo yiiyanga kubanga COVID-19 yatwegeisa akola sebo. Okay. Mufuba bwemu nga tetuvudde mu korona abantu bangi bavuddeyo ne bayamba ku bantu bayambyeko ba DJ bayambyeko abayimbi bayambyeko kwegamba buli muna Uganda bavuddeyo ne baga nti bagenda muweereza kawunga bavuddeyo bagenda muwa kino bagenda gwe wafunyeko ku bintu ebyo tofunankoko zireyampa ku kintu ekyo ekyo bampeerezeeko oli omwembe weifaali ere Kream Sharon tumutwalireko akawunga omwembe weifaali ere tumuwekuwaire kasukaali tufunye wabula kijja kwerabira ino twaliyo ni honalebo omulala era omwami oyo ali kuyija ku bwa member of parliament 2021 yatuyambako nga abakyala abajjayo nga tulikwe kubiira enduulu mu bubi nga COVID ono yakatandiika yagema musa wakatono kayalinako yatuwa tumuje mweyiza okwo twajja twagulayoko ekiro dabando nga ina twakuba buugi bwe tunwa bwe tulya. Ebiseera ebisinga njaani otutunulira ekintu kya promotion Kream Sharon abayimbi abatandika promotion ebamenya nnyo gwe okikoze otya ennyimba zo waliwo zituteko ku TV oba ku radio abitaako ne ku TV era nga ddaali gikubiibwaku TV eyo bagyeta festive saawa eno tuteraniba na bulungi olwaki nekubukedde kati loodi zanaku ino ne ku Baba TV then ku radio ku NBS enembedo diriyo mbotuka ku busoga wanu diriyo Baba diriyo Baba radio RFM enembedo diriyo bagizaana kale nkigezizaako wankubadde nzira busobozi ino bweyongerayo kudipromoti nga nze omuntu era nga saba okugemerwako kuba music nekintu ekiri awo kyolingirira nga kyangu nga tokikoze ekizibu
Okay. Abaana bangi bakaaba nga bagamba nti batwala ennyimba zaabwe ku radio, batwala ennyimba zaabwe ku TV, naye oluboozi zituusaayo bamugamba nti awinamu kintu kidogo otuweeko, ate oluusi n'ateekayo akasente musiki ne batamuzanya, gw'okikoze otya? Musiki oyo ng'omuntu ali ku TV oba ku radio, mu byonna esente kikulu, ayi kikulu. Okutwala ku radio olwemba oba okutwala ku TV byenda mu omukwano. Oyinza kusitula akakaire k'esente okateeyo aye nga tibakuyidimye wano. Wabula fuba ino oba mukwano gwa pulezenta. Oyinza n'okumaliriza nga esente dobakkobye nini ng'otaireyo kitundu ino. Kasitoba mukwano gw'abantu abo ti kirungi. Musiki ono tayenda mpapira. Nkubye leero olwemba iido ndikutwala ku radio. Otuuke basooka balingirira olwemba. Balingirira olwemba olwo ye producer eyalukuba. Olwemba olwo lwavaayo bulungi buli sawundi erimu. Tibyakuva eno nti atola ekidongo kiri du ti oba gyalukuba ku radio. Kasitaba nga olwemba olwo producer yalufulumya bulungi. Bambi ogiireyo oli aba embi tulina omuze mulala omuntu yeena yenayidi nga mwembi yetaama olutumba kya nti nze ndi mwembi ndiserembu no ekyo ekintu tikirungi mu bembi banange ndi kibasaba fine tuli waigulu ino kuba era tubone bw'abantu abaswika mu lukumi aye tikyenda kabiri n'obitiriza ino okwetaama olutumba ki olwo nti ndi mwembi ni mwembi be omuntu ono owawansi bw'omubona nenda bw'oba obone n'owa waigulu nenda bw'oba n'owa waigulu bw'oba obona owawansi kale music wova omutwaire ku radio balingirira olwemba lwotwaire buli lutya baluzaanayo era ng'ofubye ino kwatawo omukwano kuba niwe oba olukwenda okikukolera ekintu ekyo producer presenter benda kirala mukwano gira otya oda kuva eno namawaniwani gobe wejingirire jingirire nti ndi mwembi bandi ndi mwembi ekyo dakikuba be benda mu mukwano ebintu ebyo. Okay. Bagenze bajeteka awo nga tutuvuddewo wenyini awo wetuli. Bagenze bajeteka ebigambo. Baga nti ku sekidi ya mwimu abakazi, abayimbi abakazi. Ofuna promotion. Waga, waga nti kugamba. Owe inakuba. Mishimbu chino bachile vinti. Asi wanyi nakumanya. Anyway, ninga baga nti mwabayimbi abakazi. Ogene wa promoter. Ope wa presenter. Yaba inakukukwana naloka promoting obuyimba oba bwekyo bwe kikwanguyira kintu ekyo bakikozesa omuntu bw'aba nga alina emizeede niwe aba nga ttiimu ebyo oba tiiti demize abantu balimba ng'ojja ye producer n'oyogera naye ng'olukwenda ekintu omuntu bw'aba akukwene n'omudema ti musango kuba fayini bakwana faba embi abakazi tulina engeri gye tukuvamu abantu abo kubanga obvious buli mwembi nga mukyala kutoola ku abandi b'empeja nga tunibira kyendidi producer tasobola kuwaniranamu aye sinziira kuyiwa omuntu kube gundi yankwene n'olanga kuba tukwanibwa abantu bangi ti buli omuntu olina kumukwana oba alina akukwana naakukoze kyoyenga kuba baproducer bona bangi wabalemaireku ngaayenda akukwana nseni wano ne mukyala mufumbo. Ekibuzo simba lingenda okuzaako. Producer tosobola kubaawo nongoba oti ndi kwenda nkolera olwemba nga njire n'esente eddanga nokuba oti kukolererwako bondobye nokuba oti jja kumpisawo bintu eso ni mwana ajja wa producer. Abasajja nga tuyina ebbuba ku nsonga eno. Ebiseera ebisinga si kyangu kugamba ononga nti ngenda kuyimba. Kagamba ogenda kukuba kivvulu ogenze Mbale. Ogenze Masaka. Akuta n'ogenda oba mugenda naye. Omusajja wange aneesiga kyemwejju ku kyonka kiti aidi nga amwenda era wemba nkubye nti waliwo ekivulo ndikujja wano musiibula n'atambula zenka n'ajja bwemba nga ndiwulira nga tusobole kujja zenka mukoba nti tutambule tuzuka twana era emmotoka yaife twasimba twali namanga kwemba tweira waka. Okay. Awo wenyini onyala okuwuliza Kream Sharon. Olimbo badde otunyumizaako lumu otugaanye lumu nti olinayo olimbo lwe bayita ssente. So far olina ennyimba mmeka? Ennyimba dde nnina kuweramu. Nnina ennyimba nga munaana. Munaana. Oso tumenyeramu kaawo. Nnina olwemba lwa ssente. Olwemba luli lulala. Naaba n'olwemba balweta sikyetaaga.
Naba no remba, reta nera vila, ene pesa. Naba no remba, reta nyuwo, done mbeina. Naba no remba, reta mbaga, tano. Naba no remba. Yo, why, you like super mawe? Kwa nyingi. Nyingi. Yes, sir. Kati, yetage nyimba zino, azifuna atia. Of course, ene mbedo. Ngodenze ku YouTube ndiyo. Ngodenze Facebook ndiyo. Ngodenze ku library day kaliro abali mu kaliro muna muna. Library dunana. Gerard General Videos ndiyo ku. EDXP library ndiyo ku. Ama library manje agandi genta idi maina yenga. Mu kaliro muna muna ndiyo. Mu kaliro oka. Muna muna le ganga. Kankobe Uganda yono nene bada promotion. Obo jeganga oba Kampala oba Jinja dilimu. Aye wanombere ndikogera kubali ekaliro okumpi ngandi bategeza dilimu wensibuka. Ei ganga diliyo. Oja Jinja diliyo. Oje wambuli wamu Uganda yona yona promotion ne enemba dilimu. Okay. Yes, mpozi gwali yo mulabi twagala okwebaza. Batubulide nyimba lusobola zisanga eza Kream Sharon. Agali nyimba za Kream Sharon osobola genda ku YouTube je ziri bulungi bwale bwatugambye osobola genda yo nofuna ku nyimba ze. Wale okuze ko video. Yes sir. So far zona ziri ko video. No. Video ina bili. Nyimba zina luimba. Ina video ya sente. Mbera ne video ya nerabira. Nerabira ne sente. Okay. Nga video za zino ko video no ya kutema. Okay. Okay. Oli mulabi mulungi tukyali ku KTV wabulanga ngenda kusaba ndi katuumulemu nnyo katono nnyo tugenda kuba tukomawo aye nga tewerabira nti gwatalaba ku subscribing agenda ku YouTube wabirenga subscribing emboozi zaffe zonna ogenda kubanga okola ki ozifuna omuli KTV tuwayemu n'omuyimbi KTV tuwayemu n'omukulembeze ne KTV n'ebyokya era ng'eno KTV n'ebyokya mu nsi biba bikutuusibwako munnaffe amanyiddwa nga simple signal tova ku KTV.